seeka omu yangumya seeka mukulu e Uganda yaŋŋaaba oli wangala mu nsi muno nga tebakulwana omanya tolina kyoli nampa ekyokulabirako kati gwe omuti okutali bibala bagwagazaaki naye buli lwowulira nga enkonyogo gwekkiriza zikkube omanya oliko omulamwa bw'owangala mu nsi muno nga tebakkuba tolina kyoli bw'owangala mu nsi muno nga tolina balabe tolina kyoli wabula enkomerero ya byonna gwe bw'olabanga abantu abakulwana abakuwalana saba edduweemu muge nti Allah mpa obuwanguzi ompe n'obuwangaazi abampalana bandabeko mu ssanyu lyange nga ndi mulamu obulungi anti naye banaalwana batya Allah mugagga ajja kuyisa mu nkwawa owangule tebalina kye basobola gwoyo akulwana osooka nga mubuuza akutondereyo ensowera agikulage titonde ensowera abayi Allah mugagga ayina ekisa temwekubanga stress buli lwogyeteekako nabo bulwadde nina omwana muwala mukwano gwange nnyo namututeemaka naye yali annyumiza ensonga ze wallahi nga zikwasa ennaku nange gwe yanyumiza nawulira ennaku ku mutima ne namugamba ekigambo kimu ne mugamba hajati wange mukwano gwange obwo bulwadde bwoŋŋambye mbuwulidde naye n'okweraliikirira kwennyini kweweetaddeko nabo bulwadde soko jjewo okweraliikirira banga atabirina Allah wallahi musanyufu mu mutima gwo sooka osanyuke abantu bage yonogoba kaoseka bosa gwe mulaba oyo aliwo bakamubba mu nju ebintu bye byonna ebisinga mu kusooka twali tulooza babbye TV yokka n'ebirala naye olwaleero mukyala wa mukubidde n'amugamba n'ebisigadde ebisinga obunene sente babibbye naye aliwo n'asomesa musanyufu abaayi tunaabeera mu kweralikira tusule ku malaalo abantu abamu mubawe ku ssanyu wangalako mu bulamu nga ne kyolina nkyotalina pretendinga ngaakirina seeka olagawa ngenda ku mmotoka yange wali